Kizimbe kiri kitya kyo kale tusokere ku kyekizimbe wakigudde mu butongole. Si wabi we tulitanso okwasaganya emirimu gy'abasajja. Abantu buli omu ayogera kiki abamu bagambye Don Chris ayinza kubanga alina ssente ezaaguze ewantu awo ekizimbe ky'amaanyi ssente nnyingi tugamba Don Chris wamma tujja kwenoonyeza abajjonkezo bawulira bye boogera. Era kituufu ekizimbe si kyange ekizimbe kyabwe. Buli ayogera kizimbe kiki si kyange kyabwe. Kyabwe ne ssente sirina entoto nzirina zaabwe. Era nze okuva ne leero nerangulidde mu lubu lw'abaavu ntambulira ku ssente zaabwe. Be bangulidde wano era banjagala bobola. Kitegeeza ndi w'amaanyi tebandinjogeddeko. Chikeni yajjako naakulooperako oba abasirikale baakolako wano. Yajja n'aŋŋambye era nenkola kye nnalina okukola. Yajja n'aŋŋamba Madam Dogo ayagala kunkuba. So Cynthia nkubye so ne mbayita bombi munda wano ku reception etwogera nabo naye nga Chikeni anyiizeemu. Era nso kitegeera kuba yaliko konika bia. Chikeni baamukuba tebaamukuba. Okuba kwe kutya. Okumukubamu ne bamwasa ne galubindize ne bamu. Kakati basobola okwasa galubindi ne batakwata ku saati njeru. Kuba suubya tusobola okulwanira tukola commotion ku bantu abaaliwo ne batasasama. Nawe wali otudde tewabimanya. Lwaki tewabimanya nga baali mu kulwana. So ekyo tukireke byawedde Kabiru ne akasasudde akeddwaliro. Chikeni. Yego akasasudde Kabiru. Nkolage munnange. Ani yasasudde Kabiru. So kati byonna byawedde ali mu mbeera nnungi yazeeyo ku mirimu gye. Kati mukamange ebyokusasula obiyingiriramu wanga ate sigwe wakubye. Ali mu kifo kyange. Ate ng'oggyeko n'ekyo Chikeni mukwano gwange. Nze munange baliwenga nnyo emikwano okusinga ssente. Era bwe nalabanga ekiro afunye obuzibu enkeera ne ŋŋendayo ne mu ddwaliro. Kati abasawo bagambye abadde bajjanja baki? Saafuna nnyo obudde bubabuuza ali bize mukko. Kubanga twalabaawo mbu Chikeni avaamu bambi musaayi. Kibi nnyo naye. Naye Chikeni watukuba eyo. Yagimanyi yatukuba eyo. Naye Kasabi yaggwa bulungi. Ekidi yabakuba. Yatukuba hit. Okay. Ekitegeeza taloopa Kamanda Mudogo amuleke. Amusonyiwe. Kale agenda mufuna mbuzi.